Banabya bufuzi banabegatira mu kisinde kyabwe kifo GC olumaze okukunga abantu encha beiwe ku parliament balago kwemulugunya kwabwe ku bago lya mafuta okulaba nga balilemesa oluvudde wano ne boolekera ku kalerwe singo lunaku lw'encha bayiseteeka lino nga bwe liri ne bawaayo enzizi za feza mafuta bajja kuba balidde mu nseno olukwenga bazizi ogwa nagomola ekintu ekimu ekisinga obunene parliament eno kye yali ekoze kwe kusalawo oba amafuta ga Uganda gabbibwa obaga kumiwa gasobola gasaba na Uganda bonna zigenze okuwera sawa musanvu nga bakulu bano bataka kukalerwe abantu gye babaniririza mu ssanyu olutuuse tiwabaddewo kubandala kulala bonsatulo okubadde Dr. Kizza Besigye Erias Lukwago ne Mubaraka Munyagwa batandikiddewo okulongoosa omwala gukatale kano abatuuze nabo balabye guli gutyo nabo kwe kwenyigiramu okulaba ng'omwala guno gulongooka wabula babantu yadde nga babadde n'essanyu kyokka oyinza okugamba nti libadde lya bunkenke anti obwedda batya poliisi yo poliisi ku mulundi guno abakulu bano ebeesonyye ne bagenda maaso n'emirimu gyabwe ng'ebalaba bulabi ng'embwa bwe yava ku nseko Besigye ne Lukwago oluvannyuma boogeddeko eri abantu ne babategeeza lwaki basazeewo okukola bulungi bwa nsono emirimu egy'ekibiina ekya FDC nagitadde ebbali nzije tukwatire wamu tulabe nti tulule eggwanga lyaffe naye ensimbi eziriridwa ku mwalo ogwo mpitirifu obuwumbi 20 Oluvannyuma boolekedde mu katale kano akulira poliisi ya Kampala Andrew Kaweesi gy'abasanze wabula naye ne bimusobera nga talaba kya kubagamba kwe kusalawo okubuuza ku bantu. Kyokka bwe batuuse emulago ku bbiri abantu ne batandika okukanyuga amayinja agasoomooza poliisi kyokka era ebadde n'ekisa kingi nnyo n'ebeesonyiwa. Dini Lubowa Sava, NTV Akawungezi.